mwebale kwekumina ku mukutoga yogana na lifestyle nze segaba murishidi Joseph Muwonge mwana mto myaka 2 ononno babadde bakamuta ahina mukomyawo masogo mu namuzi na mugamba gwe mbadde saka kuta na agamba kitufu itakuwa inambe lia wansi ogena kumena ngojanja yuwa endwa dezozo na wamanga katika kati nga tukenze ko wali eri Nateete Central B omwami ono ajabadde awangali oba ajabadde abeera Joseph Muwonge onegeze maso n'okubeera nga asindikibwa kwa limanda eruzira era nga agenda kubeera nga akomezebwawo ng'enaku z'omwezi asatu omwezi guno gutunuma ogwokusatu March balandike okuwulira omusango gwe kati nno wansi w'omulamuzi Amon Magezi kigambibwa okuba nti nno nga 24 omwezi ogwokubiri 2023 ono yagenda maso n'okubanga abba ebintu bino wammanga tiyali yekka yalina banne abeemulula ne badduka kwaliko amasimu 2 nga gabalirirwamu emitwalo 40 nokubeerako n'emitwalo 18 ensimbi enkalu bino nno byonna byali bya mwami Davis Atulinda kabeereteddwa mu kkooti yagambye nti nno kituufu ogwasooka omusango yaguzza naye guno eno n'agamba nti talina kyagumanyiiko era n'asaba nti bamweyimirire bwe banaamweyimirira tajja kuddamu kulabikako mu maaso g'omulamuzi nti bamukutte nga bamuwaayiriza obubbi yalaga nti bamuwaayira buwaayizi era wano eno maama we yabaddewo ogenda maaso n'okubeera nga amweyimirira ne beegayirira munne katumweyimirire aveeyo katumweyimirire aveeyo omulamuzi n'amugamba njagala nkusindike eruzira osibwemu bw'onaakomawo osanga onaaba oboneredde ng'otegedde nti ekintu ky'okubba asi kirungi kale okubba nago gubeera muze gubanga guzimuzimu ogukutemba nga golowooza obubbi mulimu so ng'ate obubbi tegubanka omulimu ky'ova n'olugero gye luli nti ennaku z'omubbi zibaana olaba omuntu bamu bamutta lwa nkota ya ttooke nti yabbye enkota y'ettooke ne bamwokya ne bamutta olina bba akasimu ne bamwokya ne bamutta ye njogeddeko ne kuwa akasimu kale katusooke tuteeke wali eri Joseph Muwonge mbanyumizeeko ne kuwa akasimu kati James Mawani oyo nonno naye awere n'emana gwa akasimu ono nonno yalabiriza omwami abadde atunda obusimu mukumulabiriza n'ayingira ng'omanyi buno obukiyosiki watera otundiramu amasimu era n'abbayo essimu ng'alowooza teryamulabye ne yeemulula dduke abaabaddewo baamwetegereza ne bamanya nti kati onabbye mu kubba baasazeewo bamuteeko kakukola atondeka nnyuma oba baasazeewo bamugobe era naye n'ateekako kakukola tondeka nnyuma yaddukidde saidi zeeyo mu kigagga zooni kati mu kudduka bwe batyo baamufunziza era agenze maaso n'okubeera nga yeewozaako n'agamba nange mu nsonyi we embeera nabwe mugira baweeri sente yakunoonya ekyokula kyakuyiiya landlord abeerawo ng'atubanja naffe tunaalyawa era bwe batyo poliisi asobodde okubanga etuuka mu nnambiro ennono naye Nateete ng'ekulirwa omwami Hassan Asekalema baatuuseewo era n'avumirira abantu bonna bonna abatwalira amateeka mu ngalo n'agamba omuntu wabeera azizza omusango kyamakulu nnyo ne mumuleeta ku poliisi ate amateeka ne gasobola okubanga gamukolako naye ate omuntu alira amateeka mu ngalo ekintu tekibeera kirungi yadde n'akamu n'akatono era bw'ati asobodde okubeera nga ataasibwa mu mbeera bw'etyo kale obubbi kibi mulekeraawo okubba kubanga kujja baleetera ebizibu kujja bassa ate era abalala kubagobya ku byalo oba bakuyambye naye nga kibi zisigawa mu reshiti.